Abaja asibajira PDF nga batekere ebikujjuko bya talisita mu kibuga kye Mukono okulongoosa bakutandikidde mu katale ka Kamee mu bitundu bya Wantoni sako ne kuddwalira ku lw'e Mukono nga bayambiddwako abantu ba bulijjo. Dr. Robert Kasiri akulira eddwaliro lino asiimye amagye olw'engege geyisaamu. Kikolwa UPDF kyekola nejja neberaamu naffe ne tukola emmundu abamu bayina abamu tebayina naye olaba nga buli muntu waali mukakkamu kaba kabonero kalungi eriyegwanga lyaffe. Lieutenant Colonel Matthew Kalema kulwejje kuuma byalo ayogedde ebitundu ebirongoseddwa. Ekyo kiseera buli ekituuka abantu tujja mu bantu ne twegatta nabo okukola general cleaning oba fatigue. Tubeera n'abantu tubalaga nti omuntu kati omusirikale wa UPDF abeera muntu wa bulijjo kubanga abeera musirikale w'abantu. N'amagye mu nkambi ye Kasajjagirwa nga gakulembeddwa Mukano William Lubalema gakoze bulungi bwa nsimbi fe eby'enjawulo mu disitulikiti y'e Rwengo kyokka eno abantu tebageegaseeko. So, tubasiima olw'omulimu gwe mukoze okulabika nti obuweereza muzze mukwatire wamu n'abantu okulabika nti embeera z'abantu zongera okukyuka. Lieutenant Colonel Lubalema asisinkanye aba bodaboda oluvannyuma n'abakwase tu kyokka nga tabukidde abadde batayambadde masiki. COVID eta abantu ekirona musana, so buli muntu agezeko ayambale masiki, agezeko afune ne distance kuva ku munne. Ssentebe wa bodaboda Hussein Ssenyonga ayambalidde abeerimbika mulimu gwabwe. Omuntu yenna bw'oba omanyi nga tovuga boda boda, omuntu yenna bw'oba omanyi nga tolina kaadi ya boda boda, kino kye kiseera okutuviira mu mulimu. Mariam Nalwega myuka Radis Werengo asimye amagye olw'okwagala bannayuganda. Kibuga kino abantu bakyetaagamu okubuulirira okumanya ebibi oba obulabe obuli mu buteeyonja. N'amagye Lukaya Mukalungu gakoze bulungi bwansi nga RDC Caleb Tukayikiriza asoose kubasaba okulokoka beewonya okusiiwuuka empisa nga munnaabwe yakalikiddwa emyaka 11 olw'okubba amasasi mu bantu. There is the Baganda call it empurunguse, those who can want spoil land like the soldier who killed three people and was in prison for 101 years. I don't know whether we'll serve it. Batandikidde mu katale ka Lukaya Road toll mu paka yadi nawalala nga UPDF tujaguza emyaka ana ekyulireibwa emyaka ena gyamazaalibwa. Beegatiddwako minisita by'obuvubi n'obulunzi Vincent Omulanga Kisempijja alabudde abantu ba bulijjo okomya okusosonkereza abakwata mmundu. Abasinga baana bammwe era mumubatuwa omulimu gwa gavumenti kwe kubatendeka nga bampisa, omulimu gwa gavumenti yammwe kwe kubatendeka nga bakozi.